The Buzz UG, The Buzz UG kwetu chali muganda wange na ye echiro kati gano gakagwao amaulire agava mu kampu ya Andrew Kabura si maulire malunji nakamu toina kubanga ugasubwa na ye soko subscribing gwatana ba kusubscribinga onyigende kwadeka notification osobola kubanga ogoberera esonga zonanga bweziri wano ku The Buzz UG. Ila nawe aina opinion yo kusonga nga wetu batu zirese wano ku The Buzz UG. Cho ino kula agenda mu comment section. Osobola kubanga utexinga tumanye nti tulikupesi yemu. Na yenga big up mwena abatu goberera mwe bali nyo kubanga mutu goberera wano ku The Buzz UG. Nga wano kugambye nti echiri mu kampu ya Andrew Kabura ama uli regakawa. Uandibo liye webu za Andrew Kabura yani. Andrew Kabura musajja wa manyi celebrity wano mugwanga Uganda. Yomuku basajja abakola sports, musajja wa manyi mu sports, musajja arabika bulungi ali very smart, musajja munyankole ate nebo musange yo mu kibuga musajja nga yamba de suti ye omwe kitibo gamba ye ono musajja wa manyi. Akoze ko ne stations ezenja ulo okuli Radio City, akoze ne NTV Uganda. Show ye jaina ku NTV ya sports okuva sawa nya ezekiro mpaka sawa tano every Monday. Ye show jakola ku NTV musajja wa manya ate musajja wa luzungu nyo yaliko ne mu super sport ekira gandi musajja wa manya mu sports go manyo okubanga mu super sports yaliyo ko nakola yoko aba musajja wa manya nyo mugwanga Uganda wabulanga bwe kugambye nti ekiri mu kampu ye techiwo mya tokeryo nalyo nakubanga ono musajja sawa zino ekiriwo nti amaulire gafulumye bamu abiza bulijo abada chitinga ku mukyala we gwe bayita Flavia Tumusiime ngabo chimanyi nti ono ne Flavia Tumusiime emabega kwao bakola embaga ekintu ne basobola kubanga bakikola official era Flavia Tumusiime naye mukazi anyirira nnyo mukazi wa amanyi era zinesawa abantu bebuza abasajja chichi bagala kuba Flavia Tumusiime mukazi wa chitibwa era nakakazi akamuletedde ku chitinga ku mukazi we kawalasi kalunji na haba tubebu zanti luachichi na achikoze. Gwatamanyi Flavia Tumusiime mchala wa Andrew Kabura yali asoma maulide ku NTV age sawa esatu ezechiro. Ila kati sawa zino wenjo geri tachi alio ya video kati ya akola ku Capital Radio. Ya akola ku Capital FM Flavia Tumusiime ye mchala wa Andrew Kabura. Na ye mbele liwo kati Andrew Kabura ye chimulide. Kuba kati sawa zino bamu abiza. Bamwani se ebya mabyo nababya biza wabule tetuna manya obono muwala gwa badaya gala yasazeewo amwabye kuba kino kiraga nti Andrew Kabura okweyagala nono muwala ngabwe kugamye nti no muwala akola ku French Embassy ono muwala abadde akimanyi nti ono musajja mufumbo kirabika badda amanyi ne mukazi we kuba erabo olaba engeri ya musavinga mu kusimu ya musavinga mu Andrew Kabura. Na isi ngaba wadebe ya galabi na ibia dala. Yandi wadebe ya musevinga mu elinye dala like sweetheart. Oba, ne elinye dala liona liona. Na ichi nuchira ganti. Chino wadebe chikola nga bachimanyi nti. Omuchalo na ya badaa ya gala Andrew Kabura nga chimanyi nti musajja mufumbo. Kati ebintu babi abiza abantu bamaze banga nga besi ndikirobu. Ebifana nyibiobu segu. Umeseji beweleza. Na ebi novyo nakati. Esiyo na ebilabi. Wabula tichina ba kutegire kika oba. Ono muwala ya sazeo amuabie. Oba esimu ye waliwo abajibye ba mafia ni basalawo musajja ono ngabo bakimanyi nti musajja wa kitiibwa ate serebu ni bagamba katika tumwabye ekyo tekinaba kutegerekeka bulungi obo muwala ya kikoze ono muwala amanya gete gana tegerekeka bulungi wabula The Buzz UG timu ya fe echali ku ground ekola butawera tusobola kubanga tumanya ono muwala chicha akola mu ku French Embassy akola ngani tomanya yandiba simula no kusimula tomanya gomanyi bwe baba kwabiza muganda wange kuno kuba kuswala omuwala gwe bakute naye tasinga na mukazi wo kunyirira mukazi wo waamanyi kati yao bloody wange ekintu kiba kikulide nnyo Flavia Tumusiime mukyala wa kitiibwa kati tumanyo oba anasobola okubeera mu eyo pressure oba anasobola okusigala mu bufumbo kino kiragira ddala nti era bano nabo kyandiba kiyise kyandiba ki endize in tears ngaba celebrity abalabwe bazi babadde baze baawukana mwalabye Nina Rose ne Daddy Andre na ba celebrities abalala banji kira ganti wano mugwanga lyaffe ba celebrities tebasobodde kuwangala mu bufumbo wabula tetumanyi songa ki ebaletera obutawangala mu bufumbo babeerawo ne bakola embaga ekintu ne bakitwala ku leva ya waguru naye obugenda kucha ku machenga bakamala mwezi gumu bebiri ekintu ne kiyika chivola abana abantu abamu ku social media era bagamba nti it will end in tears. Baba chimanyi nti anytime bano bajja kuba baawukana. So kakati yembera eriwo wano mugwanga ba celebrities kibatabuseeko nnyo ekintu ky'obufumbo. So kakati tukyagenda maaso n'okubanga tukuwa updates ku mbeera eriwo
mukambu ya Andrew Kabura na yebi ebintu byayono neseda tetumanyo bagenda kuvayo awe excuse ji yo excuse teri wo tetumanyo bo muwala ya muyiyeyo so eyo yembera ili omuganda wange soko subscribing gwatana ba kusubscribinga onyigene kwa deka notification gwa ina opinion iyo nayo nagenda mu comment section osobola kubanga tu textinga suba kubanga tumanya opinion iyo wa woyimiride amanya MC Morio UG gwalina business oyagala kulanga nafe era nawe still genda mu comment section osobola kubanga textinga business iyo tujilange abantu basobola kubanga bamanya product iyo jotunda wano ku The Buzz UG genda ku Facebook The Buzz osobola kubanga otugoberera osobola kubanga omanya esonga nga bwe zitambula.